okutandika nga lumu omwezi guno abasawo abakyali mu kutendekebwa mu malwaliro ga gavumenti bayite ba intern doctor bateeka wansi ebikola nga bagamba nti gavumenti ekyalemereddwa okubongeza ensimbi ze yabasuubiza. Leero tuli ku lunaku lw'omusanvu mu industry action nga twateeka wansi tools we twa informinga the whole nation about our issue. Wakati tuvuddeyo leero kuwa update industry action yaffe. Tibanonga bayita mu kibiina ekibagatta mu lukungaana lw'abamawulire batuuzizza emulago Balemeddeko nti sibaakuddiriza ku ebyo bye baasalawo okuteeka wansi ebikola okutuusa ng'ensonga zaabwe zikoleddwako. Abantu tuli waka nga tutrayinga nnyo okusuba kulaba nti ezina ensonga zigonjoddwa. Omusawo ataliddde, omusawo atamanyi waagenda sula kiro ekyo, omusawo atamanyi na waagenda tambula transport kumutuusa ku ddwaliro wabulabe nnyo. Bano balabudde abakulira amalwaliro ga gavumenti obutatiisatiisa basawo bano olw'okussa wansi ebikola kubanga bakitegeddeko nti waliwo n'abamu ku batandise okubawandiikira okubagoba mu malwaliro n'obubaka obw'okudda ku mirimu. Balina pressure ndowooza eva mu Minister of Health nga baagala bataminatinge contracts zaffe. Naye ekyo kyamumenya mateeka ate tekikirizibwa. Bano be bakulu baffe, tuli mu bigere byabwe, fe abagenda dda mu ngatto zaabwe. Ekyo ekyoku intimidating nga n'okutaminatinga contracts zaffe kyabulabe nnyo. Tuli redde okulaba ng'ensonga ziterezebwa kubanga tetusobola leka olwedde internship tujja givaamu. Naye bannaffe abanagiyingiramu bo banagisangawo batya? Bano beegattiddwa akakulira ekibiina ekitaba abasawo mu ggwanga ki Uganda Medical Association bakkaanyiza nti ensonga z'abasawo abakyali mu kugezesebwa zirina okukwatibwa n'obwegendereza kubanga bakola omulimu munene nnyo ku by'obujjanjabi. Batandise okutiisatiisa n'okusazaamu endagaano oba contract z'aba intern doctors. Tusaba bannaffe abo ekintu ekyo bakiveeko era abakikoze bakisazeemu. Bano banenyezza nnyo abakulu mu gavumenti okusala ensimbi z'abasawo bano okuva lwe baayongezebwa okutuuka ku bukadde 2.5 nga kati ate bafuna akakadde kamu. Tetunnalabayo kitongole kya gavumenti, tetunnalabayo nteekateeka eyawuzaamu mu musaala gwa MP batandika omuwa kubadde bawo obukadde 2 batandika omuwa obukadde 10. Bajjanjaba bantu ba bulijjo okusala omusaala gwabwe kuba kujjamu bwesige na kujooga muntu wa bulijjo. Wabula kino omwogezi wa minisitule y'ebyobulamu Emmanuel Ainabiona gwe tufunidde ku lukomo lw'essimu ategeezezza nti obukadde 2.5 bano ze balina okufuna tebazimanyiiko. Pesa ya pulezidenti ffe twaba weyaffe ng'egamba ssente ze bagenda okubanga bafuna miliyoni emu kozze zaaliko ate that later explains because there was no money and the in consultation with the president that is the new rate when they were being deployed. Abasawo abogerwako be babasokerwako okulaba buli mulwadde era bakola kinene nnyo okutumbula ebyobujjanjabi mu ggwanga. Jacqueline Nantale, BBS Terefayina, Gambuuze.